Uganda Byogere. Mukamawo yali mukamawo awangulu bwaho na lebe kakuto omukulu Geoffrey Lutaaya wayitibwa ku mukolo munange nebwe sandiyitibwa Charles nkakatako okugenda kuba omwana tebamugoba waka ate omwana teyetaaga muyita waka nesaabimanyako tebamanya ku mukolo saagumanyako ndowooza engeri gye tutakyali nnyo in touch saabimanyako nabimanya biwedde nga mbiraba ku YouTube nga ndaba Grace Canning ali emmere Ngaliye kifuwe manyira ati omukolo gwabadde mune byokulya Grace Canning akimanya ati nga tokimanyinga temwali bwe muti nnyo ati tukyali bakyali. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Wansi, gwenyige kye kinene okinyize. Butere, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yonaje sizira okubatengo tulaba, webali nyowe bali de dala, kukubirizo subscribinga, okusharinga, okomentinga sakono okubunyisa mukutu gwa Uganda Byogere, owayi kichicho. Tuli bukoto wano sizira okubatenga tukutuka ko muganda wange. Musiyo na jo sizira okubatengo tulaba. Mbeba zizadalo kuwa tenga mtula baganda vange ni nama baganda vange ngaba cash, SN Powers, Cash Madam, Alimu South Africa, Johannesburg, atulaba ni nama Mirobi na UK, mweba nyimba dea kuwa tenga mtula na buliyo muba ambia batulaba. Tuline Aj Amiru Kakomo, mtutamula na ye, msaji ono murombi wa dua, usoro kuwa tenga mtu ukirida, naso kuwa tenga kuyamba komo vizibu vyo, tobeireyo musio na joli, mawanga, wanomugwanga na Uganda, wende chizibwe chikusumbu wanga, Aj Amiru Kakomo wali, asangi wana luvule kwe chikavulengwa, wasangi usoro kuwa tenga mtu ukirida, enambe li wansuwa screen, usoro kuwa tenga ujikoze sa, na kuyamba vizibu vyo, mtu kiyo na kuru wali. Nzeka-Kinuuma the answer, muzikirize negateko ku Enwe Mwanje. Enwe Mwanje, kaba dekasira kawambu blood, nga siku lava. Na kuma ku okwogezeganya nyako na webya ddala maso ku maso muchali mu mdenyu igos deno igos awo ne tuchita kabula mbutambula bitia kabula mbulonji mugana yange kyanga tetuli mu mdenyu igos munange mukama yenengeri jagabira mu abantu be era sibubi kati covid ayo nonye bulichimu na atera na ye mu covid we tuli still so chitegeza tuli ba kubera opaka yamani yes bro onyiride bro Man, we bale kusima nawo nyiride. Anyway, saga zize zibeera wao mu bulabu bo ne simanyingire zijo zisimatusemu tutunulire ya kemisera etutunulire ya Grace Kani ezo zozi ita motya specifically. Kakalaamu na wakati ebyo byombuza byayita ebyo twabimala da. Oyita motya ani oyibita motya. Na biita mu lwansonga na ino biita mutwali kitagwa muganda wange. Yeah, tewali kitagwa. Okay. Banyina zaabo. Nababererawo mu mbeera yonna jinasobola wewaawo nti abantu abamu like nga ku kemisera mba kirabanga ekitaali kirungi naye ate munnange nkubuulirako toyina kukwekanga kirwadde bw'obanga oli mulwadde yogera nti wano wannuma ofuna akolaki akuyamba bw'odda mukwekwekereza oyinza okwekanga ng'ofudde n'ekimbe kyo so nze ndi muntu atalina kyenkweka ate ndi muntu atalina kyentwala nti kyamaanyi nnyo okusinga obulamu yaso yensonga lwaki navaayo nenkwata akatambi ako nkateekeyo asobole okufuna obuki obuyambi era right now ali fine nendo ngakola ki akuba ne Mary Bat right now hasonga abaganda bebo ba engeri gye bali bakikwekereza bali bajja fundikira nga bamututeyo mu kyalo nga bamusibidde mujukira abaserebu bwe bamutuusa mu kisenge bamutuusa ku kyalo tebaba ino muggalira mu nyumba abantu baleme kola ki kumulaba ku kyalo kitegeeza hajja ku ending up nga bamuggalira mu nyumba ya naye abantu bo bakiraba mu ngeri omwe emu obendala naye nze ate tebindya Chensobolo gamba. Wasigalo standing. Nze ndi musajja. Anyway. Nze nkuze bw'omu blood. Kuvanga nina emyaka 18 nze nebezaawo kati tewali kyentya. Yeah. Anyway. Sebo mukama wange mukaseera kano kubadde nga osiriikiridde. Mukamaawo yali mukamaawo. Awangulu bwaho na lebe kakuto. Omukulu Geoffrey Lutaaya. Wayitibwa ku mukolo? Munnange nebwe sandiyitibwa. Charles nkakatako okugenda kuba omwana tebamugoba waka ate omwana teyetaaga muyita waka nesaabimanyako tebamanya ku mukolo saagumanyako ndowooza engeri gye tutakyali nnyo in touch saabimanyako nabimanya biwedde nga mbiraba ku YouTube nga ndaba Grace Canning ali emmere
ngakwade chifiche nyama chiruma ngaliye kifuwe manyira ati eh mukolo gwa demu ne byokuria kani achimanya ati anga tochimanya ati mwali bwe mutinyo ati tuchali bachali che cha bawo ano tuchali bachali nyene olutetwali nyoba chali just for kubanti nali muberedeo ne right now tetuchatambula nnyo ntuba tuwelefena as such ya irate tetuchabonga nyo gwalola byekolo imbalo silent nga utale yo kupejie gwegenda kupeji yo labe teruli yo ya dena ka challenge kona kona so tetuchali bachali chansobola kugamba chunga sachi tegeringe je moya ukana muganda wange wanga nali manyi msaji muntu wonyenyenyiranga insema nyinti at least yasigazawo gwe munange chogeranga lwendo ganti a mchali wange ndo muberera eh nali muberera ona endo za tuka time ngalaba siri mukwano mulunji nga nyinzo okuba siri mukwano mulunji nga nabye ndamukola ebibi ebya muleta okubanga tanne siganga tachayagala ngatayagala bachali wange yate nange engeje chiri nti munango omuntu okuba mukwano gote kisasulwa te kisasuza ne tuberanga buli omwa akola bibya so we tulengera grace scanning ali wali oyite na iteri amubuza ako na yete tu tetulina mbozi je tugatta nenga mubuza ako koza te simuwala na okay yeah okay tuze ku mukolo tupade tuyiseyo bunyisawo omukolo tubagutegera yeah sagutegera enkera nokubesimu nti papa nsategera na neda saku basimu ero obutategera of course chakira na lisigwanide kutegera kubana andi badent nandi badent tegera naye smile wachi samanya nti jaguli nalaba yebaza Betina na Mukasa Geoffrey Lutaaya ngamba yebaza abana be yali nabo abamubererawo era nali manyi nti buli omwali awo Mukasera muna esali wo yeah so where do you serve tabao era chansubwa nnyo na chisubwa cause nandi agada okuberawo ne mu campaign tu amukubira ko bagenda nga campaign sagenda lwachi lwansonga nalisina ntambule ntwala era jovani bagenda nga batia lwachi te mwagenda nga nabo muganda wange kakati febulio mwabera uwe bulio mwabera makage kati nti osobola obutamanya nti lero campaign obo kitegeera kyoba campaign zitandise olaba bulabi nga babi postinze bwe bichitiyo yeah anyway nine ekintu kyensata niso sensinga mukaseera kano kyokuva yo mwava mu kibiina kya Denny Eagles mwasa sikira ddala teri adamu kuguza munne zinyo kudda mu connection za buli ddala mwennanga we mwali atenga mwali team yali yaga mwennanga ne down tunyumya nga twesanze tuli bachalinga kwesanze ne ngo manyi mwana kati ense tuuba bwemo bero bero ina kubagira mwe mina kubera mwe na wa mungu ense tuuba era tukwatagana nanti era tukwatagana ne muganda wange ngabo manyi ebintu byabanji era of course bibera mwe buvuyo muganda wange mateka naye osobola okukizula nti engeri gyosobola okubihandolinga ku minding your own business yeah okay tulina sauti band eyatondebwawo ya muganda Geoffrey Luzinda ebiseera ebyo yali akowola abantu abayinza okwatenga bamuyambako okujja okugatamu amaanyi tukimanyi nti bandi tesobola kubatenga yeeyimirizaawo yokka erina okusigala ngaefunayo omuntu olwedde alinakuku experiensi olwedde amanyikiddwa nti tugeze Geoffrey avuddeko kugendako enre Mwanje bakugendako aluna mu biru ekintu nekisobola okwatenga kikwate yali akowola lwaki tewagira n'oyambako munno oba kiri kyagwa ne muganda nti akatika tutandike ekyaffe nga bavubuka n'abavubuka kiri kyali kyabakulu muganda wange wali omuka tewabulawo muliro so nti bwoba olaba nga sagendayo omanya nti I'm minding my own business oba kitegeera eri business ya Jova nange minding nange na first grade music bakola bani no mine is a record label bajita first grade music ene bintu si byangu mulina mwembeera gye mweteeka mwe muganda wange kyogamba kakalaamu katika nkubuuze mu blood kyogamba mbunno gwe buli kadde obeera ne mukulu woba mutoowo musiiba wa mumu munyumya mulimu gwakola gyokolera mumbuuzaako ne banganti a muganda ogundi agamba ati kyombuuza ku Jova nche simanyi buli kimu kimanyi twe meetinga even recently yesterday but one nali naye
Nalaba ne video yange yolimbo olupya lwe natadde na ngamba lwakabi nga nangamba ya destyle ya chusemu ngende mu lunonye ko luimba lwa inwe mwanje lubagamba bali tatogaba na njuba na ngamba eno style je bakubyetya nunji nange najagadde obo kitegera so like that moye mbera nti ngate simbu binangamba te silimba nangamba wemba ni mafirwe bulichenkola chi change chenni na songa echo chiba kitegeza tuli ba friends naye te kitegeza nti gwe ogenda kugenda ku mulimu gwa baba wojo bokolera olokuwa mulimu gbalu kati gwa advice chi gwe ya advice ku luyimba lwanga iluyo lunji yangamba yangamba just kuweberezamu cause ngamba gwe nga cause sauti band gwa mugamba chi of course kakati nze is ekirowozo chokola bandi ndaba kintu kinene nnyo so sikina ko na idea obo kitegera eh bawo nawo sikina ko idea sikeranga ko nchirowoza ntingenda kola band so to ina cho so bwendabo omuntu akirowozeza mbanda banga yawala mpyo mwela mani a mbanda banga a inente katika zona zona bato to ina of course to sobala kola chi ko jana omugamba nti ato wandikoze mbot kwanza sikirowozanga ko kati ekintu kyesina ko magezi sobala chi wako magezi eh no pala pala nyo ina asaza omula wa sirisi Sawa siri kidomo leo tu. To government ya wala mpomwera manyo, okiyiseko no kiyite roboti no kize. Nda muganda wange, nda sikwala mpomwera manyo bagamba akali amagwa. Kikaga manye ngaya. So gweto mena gweri. Ino mano buto tukula bwe buti bya wange. Sawa jovani. Aje kisula kisula bani. Jovani msajja mtete nkanya. Ate msajja mwirebi. So mukama bwana amtera ku mukisa. Bandi ja kutambula muganda wange twali kitasoboka bantu banje bayina zi bandi toziraba mu mabala bands kati lwache ya Jevan mujiteka ko nyenso ani ajitaddeko no like mulabange tasoboka bantu bayina zi bandi gani ati kinene nyo kati ate ko yabera mu ko bochira banga kinene kati pata kibera kati kisobokera asobolo gamanti sauti bandi yange njikoze kale kati kansoke mfune ya hotel nga 10 mwenyimbira Obo kitegeera na ine ndongo nebiranga asabuliro. Ya mwezi hotels zikola. Ndongo bajitadde abayimbi bifa amabara gonaga kola. Ndongo ngamba ogeze malaba. Wakumecho kuwashono jikuno jikuno. Ne lero ngenda kuimba. Ewa. Ngende yo walusubi wakiso. Olaba ngoise na maojolo boti. Yesebo. Ya ngoise na maojolo waliwa katundu bakaita walusubi. Then no branching our guru. Nero ngenda kuperforminga. Oh, subi leba ntunga ba meka. It's sure oba pate just. Sho labanno tuzikuba ale kati golo za tunabera kwebyo ne wale msajja mwine fujo pidi okabya ti kada tukole kati batukubire simu ne bagaja angu nayo nogenda kati bagalangane mbute banatu asirwa meke nako zino muchali kuzilize mwasa sirwa ngo ba msajja akujja kagua batu nyiganyiga mu ah batu jja kagua na ye of course tosobola kuleka obanga ngomotoka yeri awo ngoludo jivugamu ne wofuna olugendo nga tewandi agadde lugendako ogamba kanvuga motoka yange eno ereme kuwumba ereme kujira bo kitegera so yabatuwa sente nga size zize babandi tuwadde naye of course tubatu inogendo kola chi okubeera mu netukola chi ekyatutondera okukola yes sir Henry okuba wava mu the new eagles tugenda sembera chino lilo wasemba yokudai wa Geoffrey Lutaaya waka Nze newe naberanga mu Daniel Eagles. Sagenanga yonga sirina kintu teyo. Nanti nkugambye newe naberanga mu Daniel Eagles sagenda kwa muze Lutaaya nga sirina kintu teyo. Ngobanga tankubide simu tenu rejangu tukole kino bwe kiti. I'm that person. Si se uba ku bantu. Nga simu bubi. Obo kitegeera. Ya so sidanga yo kuba sirina kya kintu alayo. Nera wenkere njane nchifuna. Zemuze Lutaaya manyi musajja wakisa ne bwo musobi akola ki akusonyiwa era singa nfuna ekinetaazo okugenda yo okumuyozaayoza kwange akimanyi era ndi eno mpaga tia wangu de Masaje wala ine pujjo wala nalaba gundi betira la mukasanga kaabo obuzigo wajulujulu kitegeza nti yali ali touched nnyo okubeera nga alabye musajja we nga awangudde mu kaseera ako baatoba nnyo naye gwe ne message ye nyinyini ekyakulemye okuwaayo
Kati wagala njiwere waneno. Nenga mbade njagala nyogende yo kawe. Omulabe ko. Njagenda yo. Njagenda yo. Baba kwe kusaba ko kati nfunye ensonga. Nyinda genda yo mulabe ko. Kaye mzee. Webale kuba basajja abakalulu. Bayira abantu beka kuto. Bafunye omusajja wakabi. Omu MP wakabi. Era bamukozesa bulungi bajja kweyagala. Kemazima kuba musajja mugezi nyo mzee Lutaaya. Ya. Yali musasuzi yali musajja mulungi nyo mbisira ye muwabiranga naye era ensi etwala kifana nyiche kigazi yaddala kuye mzee Lutaaya musajja muzadde muntu o abantu like ebyo obuyimbi bibeerawo ku stage naye mbisira ye dembe musajja mukozi era tabibeera nako nyo teyisanga ba celebrities abalala Ali solo, Ali Rio, ya chinsobolo kugamba. Echo kutusasula, ya tusasula anga sente za aliziguani de. Kumanga yali atuteka angamuzi video, nyimba ya zuandika, ya tuwa platformu, bulichimu. Nga sente za tuwa, era zikolachi, zitu marabu mazi. Uruwa kakasera. Era na fetuwa zikuwa tanganga tumanyiti, zino, zituzikuwa toluwe nsongeno. Era mukana akasera, nga tumanyiti akasera kajatuka. Nga tetuli na ye, tufune chetuba tukolachi. Chetulira chetugwani. Okay. Akayimba kakapya sagala gena nga tetukafunyeeko. Abantu baino soko kategerako. Baka downloading bakanonya ku YouTube bakanonye. Bakaita batya bakakoleddewa tugende. Kansoke mba embire mu chorus. Chorus eri togaba tobawa amajina go kage tubatubawa. Leta nange ngandeta. Leta, baby, leta. Ya, naluimbia nga njogera kubasajja. Abata ya gala kubaye, libana bawala, haina tuka nga, ata ya gala, nabiliye, nga leta kozechi. Ta ina cha wadeyo, sona ngele ngamba abana bawala anti. Toba watu gaba mazina gukage, tupatokolachi. Tuba wa just tuli wabaye ina cha gale nyenyo. Mwe mu just ka dance. Sikamu genda. Mpaka nga vudeo ja kolachi. Jali, paka nga kulazi nti oli wafe. Kale. Kakalaamu de asa gemanya gange. tuwa dene enwe mwanje, kadekano. Tuwa tuwa ya waya muka katontono. Made ndudo mula bachari wange. Ata ina project mpya jarese, mujia gale. Bana abasajja baita mu bingi mbe yaddala mu kaseera kano. Naye option iyo kaweri wagenda koko ku YouTube n'omunoonya ako musajja wange. N'onoonya oluyimba n'olusharing iro omulala. Nasa okwate nga abeerawo mu mbeera. Yadda akugamba nti agenda n'ayimba. Naye era size ziri awo ze bajjayo kubanga bakikolera mu bubba. So mubereremu. Tukikola kugira nti kati tusanga obuzibu nti otukane wantu bogenda okuyimba. Ngabantu bakikkiriza. Nti omuyimbi agenda kujja lwansonga bakimanyi nti tebakola ki tebayimba. So nti nena ffe tulemezaako tukibamanyize paka bakimanyi nti abayimbi bakola ki basobola bayimba buli kimu kiterere mu mbeera yonna. Okay, neyanza nyone yanze genre kya kabenyo bro. Tuline Amir Kakomo aj gwe tuli naye yatambuza mushow za fezi nezenjawulo sokwate nga omutuukirira asangibwa kabulenga ku naluvule wesokwate nga omutuukirira namba eri wansi wa screen eyo kulakutuna nensi yange Uganda ata 10 mpera ku 10. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe.